Supporters and well-wishers of the National Unity Platform Party today stormed the streets of Mbarara town to welcome party president Robert Kyagulanyi. Kyagulanyi started with a radio talk show on one of the local radio stations before he opened party offices in Mbarara town. Kyagulanyi addressed his party members at Global High School playgrounds. People power! Power, power! People power. Naja munonde kubanga abantu n'abasirikale balina ku respectinga mu abantu. Gwe omusolo gwo gwa boda gwalunde nte gwakola mukatale omusolo gwawe. Gwe gugula emundu gwe gugula ebyambalo ebyabasirikale n'abapolisi. So oyina okubeera respected. Report by Adolf Ayoreka for the news. Batukasuka gulalira.